abatusoka baalugera nti mpulukutu za musota ziwulirana muggo. Kino kizze kyeyoleka emyaka n'emyaka anti abalya mmere buli we balabira omusota emiggo givaayo, kyokka buli we gifunira akaaganya akabojja nagyo tegyemutyamutya gibojjera ddala. Oluvannyuma lw'okubojjebwa emisota, kyokka bayitirivu basumattuse weewaawo ng'abamu gye baleseeko obuvune. Engineer Alfred Muwonge bw'akunyumiza emboozi y'emisota, oyinza okugamba nti omubiri gwe gwagiwoomerwa anti okutuuka waali emisota 10 gye gyakamuluma. Omusota gwakaddemu okunnuma gulumye mwaka guwedde mu ofiisi yange ng'egye tuli mu mugoteko mu kisenyi. Byali biseera bya nkuba, tuli mu kisenyi. Ndoza nikujja nikulinya nikudda waggulu w'oluggi ku mwango gw'oluggi mba nzikulawo bwe nti nigwanduka kugira egungwa kuki nigunnuma ku nkoona. Abantu abali wakati w'emitwalo 8-10 mu 4-10 n'emitwalo 13-78 be bafa n'okufuna obulemu buli mwaka ng'obuzibu buva ku misota. Uganda erina ebika by'emisota ebisoba mu 8 omuli ettemankima, salambwa, timba, nawandagala, enswera, Nalongo, n'ebika ebirala nga 7-5 ku buli 10 ekyewunyisa si gya busagwa. Kino ye nswera kyenvu. Kino ky'ekika kya njawulo, enswera kyenvu. Kyo kikambwe nnyo, tekiri nga gino emirala era n'oba okitunuulidde mu kkala yaagyo gwo gwa njawulo. Gusangibwa nnyo mu bifo gamba nga okutte mu Eastern Route mu Busoga side eyo, guno omusota mungi mingi nnyo gino. Branding tree snake gwe gumu ku misota egisinga obuwanvu ogw'obusagwa. Gwo gujja okuluma omuntu nga gwasamye. Omusajja ku mugongo gwagwo guba gwa black naye nga wansi gulinawo ka yellow oba ka cream. Ate omukyala gwo gwonna guba gwa kikuusikuusi oba grey. Abamu bagufaananya black mamba nga bagusanze. Guno gwo gujja okuluma nga gumaze kwasama. Nagwo gulina obusagwa bwe tuyita obwa neurotoxic. Gusangibwa nnyo mu bitundu ewali emiti. Era bwe ngwepimako guno omusota gunsinga obuwanvu. Nga buli abeera afunye akabenje bwaweewa obujjanjabi obusookerwako n'omuntu alumiddwa omusota kimukakatako okubufuna. Ng'abasinga basiba okuliraana awalumiddwa omusota okwewala obutwa oba obusagwa okwambuka amangu. Ofuna amangi nnyo n'ogakoki n'oganywa n'osiba nawo newekwatayo n'olugalo n'osesema amazzi ago. Obusagwa obujja bubukuluma bulinnya mu mumiro. Njagala ogenda okwate ku kemiko ngazo zibaita full scent ne kemiko zonna buza abalina kemiko. Ogenda okweteeka olugalo bw'oti ojja kuwulira ku mumiro nga etuuse kuki kumiro. Bannassaayansi bakimanyi ng'owulira ku mumiro wano olakasidde bwe busagwa butambula. Kati amazzi gano goonywa okwata ne gakola ki? Kyoba bagamba muwe n'amata. Enzijanjaba ey'ekikugu enkola eno egibuusabuusa nga Dr. Kagabo Twaha bw'agamba. Black stone tekirina kyekikola naawe bw'oba okamanya akayinja ako. Tewaliiwo ssaayansi wakulagira nti kasika obutwa. Obutwa butambulira mu musaayi ne bugenda. Kakati kano aka black stone tekayina onkotic pressure oba osmotic pressure gy'ogula nti kanaasika ekintu era byekasika kyandibadde ng'ekisiponji nno
nti bwe kisika ne kinuunda naye kali tekalina kyekakola n'olwekyo abantu ebiba byewalira eddala ago gaalima lya nsimbi abalala omuntu agenda n'afuna omusota gumulumye ne bamusiba olukoba okumala essaawa nnamba mbu obutwa buleke kwambuka bagenda omutuusa mu ddwaliro ng'okugulu kwakaze dda kwetaaga kusalako. Andrew Naluswa, omusota gwamuluma wa myaka 6 ng'agoberera bakulu be abaali bagenda okubikka enswa wabula baalwawo okutegeera nti gwe gwali gumulumye. Bagenda ku kiswa ekyokubiri kati kugenda ekiswa ekyokubiri agenda okuwulira ntandisa okufunamu akapeinipeini ng'akavunza aka nga omanyi nvunza yali alumiddwa kunvunza amanyi ndoozi envunza akasiyirira akavunza akato ntandika okwetakula akavunzavunza kati jukira nekwese saagala bandaba enzijambaka ettampola wava ku kiswa ekyokubiri twagenda ku kyokusatu olupenyi etandika eddala sirias eyekwese nina okuvaayo ntandika okukaaba bannange bannaye kiki batuuka bangamba kati gwe kyekikulese kibiki mbagamba bane mpulira nfa obulumi bunzita. Naluswa agamba nti baganda be ne bannyina be yali agoberera baalwawo okutegeera oba okuzuula ekyali kimulumye nga kino kyaviirako n'obusagwa kirabika okutandika okwambuka. Wensinga okuwulira obulumi omusota gwanuma wano weewati ku kigere sayidi wano olwayira we waali obulumi kaakati munnange tuvudde ku kiswa ekyokusatu tugenda ku kyokuna naye nga mpulira obulumi bweyongera kati tutuuka ku kiswa ekyokuna okugulu kwesiba kusanyalala bwe kusanyalala sikyatambula olwo sisita wange omukulu bayita madamu Namutebi sisita wange oyo ng'ayagala n'okunkuba ngamba kakati gwe nga balaba otusayisayi tutonotono naye nga kale akasengenge akakawundu koolina obusengenge kuliko obutuli bulinga bubiri obusaze bubiri sigamba nti wabutuli bwegukuluma guleetawo okantu akalinga akakolobodeko obuntu bubiri. Obulumi oba obusagwa bw'omusota ogwali gumulumye yagattako mwannyina okumuyisaamu empi ng'amulanga okwekaabyakaabya newankubadde nga yali tannaba kuzuula kituufu ki kyali kimutuuseeko. Nga bannaye nga nkaaba nga nkaabira ddala nga nebyo ebiso basooka babireka nga sisita nkuba ku mugongo nga tudda mu kiyungu waka. Bwe twadda mu kiyungu nga bankebera agenda eri kano kagundi kano just buguni era sisita yankubamu empi zaalinga nnya tusirikire totukaabirira ere nga mpulira nze obulumi nfa. Naluswa bw'omubuuza engeri gye yajjanjabwamu obulwadde oba obusagwa bw'omusota ogwali gumulumye naye yennyini alemererwa okunnyonnyola kubanga tajjukira ddagala ttuufu omukyalo ow'oku kyalo gwe baali bamanyi nga ajjanjaba obusagwa lye yamuteekako. Bantwale wa mukyala Lunyale nankolako yankolako n'ebintu si byamaanyi banna ebintu byabakugu byewunyisa bwe natuukayo bwe yantunia bwati ndi musota nti nawandula mu ngalo ze tu emirundi esatu nampisa kugulu amalusu amala okumpisa kugulu amalusu nagamba mubeere awo agenda mu mwanyi ze yajja n'obuntu era nabo n'abugaaya nabo n'abumpandula kugulu tu yamala obumpandulako nagamba kati mumutwale akawungeezi mujja kudda muno n'eddagala lyagenda okunywako beni mujja muzanga ku makya n'akawungeezi newankubadde emisota ebitundu 75 ku buli 10 si gya busagwa naye omanya otya ekika ky'omusota ogw'obusagwa era ogw'obulabe. Tuyina sayini kwe tulabira niye ti n'abalala bagimanyi nti eno abadde salambo ono abadde timba ono temankima emisota gyonna egiyina amannyo abiri gano nga gatunula amabega gati egyo giba gya butwa era biseera ebisinga tutera okugamba nti bwe muba temumanyi musota guno temugukuba mutwe gwonoona tusobole okumanyirako obutwa gwa butwa oba nedda. Okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa ekitongole kya HEPS Uganda mu mwaka ogwa 2018 abasawo ebitundu 92 mu ggwanga tebalina bukugu bwetaagisa kujjanjaba bantu abalumiddwa emisota. Kuwabula eky'omukisa omubi ekiriwo wano mu Uganda nti tetulina neeteekateeka ku misota eddagala seramu nga bwe nkugambye bali ab'edda kye baakolanga ate oyinza okuga nti baatusinganga nako essaawa zino tewaliwo eddwaliro lirina bweteefuteefu ku bulwadde omusota nga gulumye omuki omuntu maybe bakisinziirako olwokuba nti emisota si mingi nnyo wano ne mu nsi endala nga Brazil ne mu Amazon gye giri emiyitirivu India bo bakikolako
ne baberanga bayina seram ali redo msota gumulumye bakebera chikacha msota ne bamukuba antisera omuntu naberanga obutwa busabulu ero kunonyereza kwala ganti amarwali le bitundu binako buli 10 okwetolole gwanga gegali neddagala erikola ku bantu abalumiddwe emisota research je tukoze ku bantu abalumiddwe emisota kiraga nti percentage eri waggulu kuba twakolako omwako gwedde okunonyereza twakola district mukaga twakola Kamoli etukola Mubende etukola Gulu Aluwa nakapiripiriti ne Gulu netwesanga nti emisota o twakolezo district zoka just to sample okulaba kitunonyereza ako kyekyo emisota gikyali buzibu mu Uganda netuzuula nga kituufu nga buli maka osangamu abantu babiri okwambuka wagula bali balumiddwako omusota ate nga n'ekirala abantu tebalina information ekwata ku misota nga endwadde nnyingi kati bwe zigemwa abedda baalinanga enkola ebasobozesa okugemwa omuntu n'atafuna buzibu bwonna singa gubeera gumulumye kati nagendanga nnyo kuyamba kujajja emirimu egyo we wali omukadde nnyo kabejjo oyo yalagira omukadde gwe yali alina yali amuweereza ng'edda ndowooza n'ali nsala yali tatambula bwoluba walulya kaliba era okutambula yali atambuzanga nkokola yasimanga okokola kwa niye walula kaliba yanteekamu eddagala eryo naye lyannyamba paka kati yali aliddugavu nga Black Stone kale abantu bali abedda tubatunwemu n'ebina eddagala lino okujjako nga twafuna abantu abeenonyeza ebyabwe emiti gino limu ebintu ebikola ebintu ebirala